Namukadde Christine Edison nakirabira male yalagibwa kugataliko mfofunge nakuzo mwezi abiri muwendo omwezi ogwokuna ngalaja n'olwabaana b'okumugoba mu nyumba nga bagamba nti yali abalemesezza okutunda ebyobugagga bya kitaabwe. Basisinkanye nnyabo ono nga baliwamu ne RCC Aisha Kabande Kamwokya okutema empenda ku ngeri y'okutebenkeza amaka n'okukuma ebintu byabwe. Bamugamba kono nti abanzise abankwese bandopa ku polisi nti nabuza mama wa tusali nagenda ku polisi ekiyugine nembaga nzi nabuka bizibu iya na manya wafanga bamusa jeni ayino ani amukoba nakamanyisa ya ino kutubulira mama jali okutesa kuno kumaza akasera nga abadde tebakiriza ewa maulire oluvanyuma ne bafuluma mu nyumba nga basanyufu HDD kujja yoke jibasaza okwaninza nyawe mu maka ge bali bamugobamo. Ekitundu ekimu ekisaliddwa ku keeki eno Namukadde nakirabira akisibye n'akiwa RCC okumwebaza okugonjoola ensonga zaabwe. Omukolo gw'okugobola keeki oluwedde ate Namukadde n'akwata ensawo ye ave mu maka gano ekireetedde abaana okutandika okwerangira okubulankanya ensimbi obukadde 7 zebaatunda mu bimu ku bintu eziviirako nnyaabwe okudduka mu maka gano. Abamu ku baana n'abazzukulu basazeewo okulumba RCC abadde amaze okulinnya emmotoka ye ne bamutendera ebizibu bye bayitemu bukyanga musika wa kitaabwe afa wabula nabo ne bawera nti baakulwana ebyobugagga ebyalekebwa omugenzi. Tata waffe yalabirira famire gyonna nga obalaba right now bamulaga ali mu bbanga tetulina kye tulina basitegeera ffe tubeerawo mu kubonaabona muze wange yafa ndi musimya wa tewali yali ampeeredde. Ye Namukadde nakirabira olumbuzi ekimulesa w'amakaage agambye nti akyatidde abaana bano wabula ng'ajja kudda bw'anakakasa nti tebakyasobola kumutuusaako bulabe. Ogenda kudda? Obedi Utale, ya kusakite gwenu kwa wabukede TV1.